kino mukazi yenanga yanjagalako nimwagala nayo mutima akimanyira njulira nze siri mwenzi bwe nkwagala mba nkwagala weka nga nkwagadde nga tonneesibyeko waliwo enjawulo nkategedde nnyo okyegeera Zubedah gw'okategedde okuba oli mugezi nyinze omuntu kye neewalira ddala mu nsi muno Zubedah nze nakula nga ndaba drama mungi mu bazadde bange so nakula nga saagalira ddala buvuyo naddala obuvuyo obuva mu bakyala omukazi watandikira akavuyo ontamirawo because nze nkuze ndaba obuvuyo okuva nga n'emyaka mukaaga obw'abakazi ngamulaba maama wange abukola ku taata wange so saagalira ddala kye bayita kavuyo omukazi ng'oyagala okuntama tandika obuvuyo ogenda kuntamirawo there and then lwaki gwe tobwewala ekiriiko oba oli lubuto oba toli lubuto oba ozadde oba nakuwasa ojja kuntama w'otandikira kavuyo kuba oba onzijukiza bye nayitamu nga ndi mwana muto okay Shamima jya erinnya lyange lunaku lwa Monday tuli wano ku National Theatre mu Culture Village abaagala ebintu by'omu nnyumba nga bya culture ng'oyagala kubeerako n'ewaka nga wali different musobola okujja ne mugula ku bintu wano waliwo flags za Uganda abaagala obukomo wansi ki gy'oyagala East Africa, Uganda, Tanzania, Kenya weebiri ebitenje ebirungi obusawo obulungi ngoma center pieces ezaki babiyita batya ebiva ku nte amaliba yes ez'amaliba weziri wano eno osobola okuyitawo okwo ku National Theatre Endowoozayo board ate n'obanga ojja nga weefunira ku bintu ebirungi ne art pieces ennungi weziri ate nga tebaziseera yes sharing o commenting ate era olikinge nyiga akadde ka notification akakutegeeza nti tutaddeyo njagala kutumirako ku basponsors bange mwenna gye muli Raman Hair Sport awo ku Gabonga Road Kabowa mugendo babasala enviiri ne kamasaaji mukafune ate mwabaagala ogende Canada invitations weziri kamu mw'emitwalo etaano eriyo ng'ennaku z'omwezi 11 ku 12 October yes kweri awo wait flyer osobola ogisomako n'ofunako ennamba y'essimu n'onoonya Daphine ate n'abeeranga akuyamba kasana okuyambako ku visa zennyini ezinakutwala e Canada. Ndina omukulu Bruno ke anyirira. Anyirira. Kyekyo kituufu. Nsinga gwe. Anyirira akasusu keeko, akaviiri keeko. Abadde atubuzeeko ne yatukubyemu omwasa awo. Naku nga 2-3 emabega awo n'engamba ya Bruno ye twamufuna nnyo. Ate watukoze otya bro? Ya. Si kyabakola munaye just. Omuntu omujja wasazeewo sikusalawazi nga toposting angako mukazi yenna bulu nakoma kulanga postinze maama w'omwana Briera yeka nisidanga mukulanga posting omuntu yenna era nti naddala nga liri buto nti kati mwagala kati wasazeewo mwagala waliwo kubanga posting omuntu naye temweyagala ekyo kati tetukujajinge singa mwekyawa temusobola era ne wetu ekyawa biba biganye okkirizaamu kugaana kati nnekibuuzo kyebanagina okukubuuza naye bannaye kimbuuza tofaayo kakati gwe yakujjako embuzi gw'okyali naye simanyi najyali mukwano oba aliwa akenseri eye muzungalibye oli musanyufu gy'oli bw'atoloza bwe namuvaako awo mbuwano wendi gye nadda ensi yantwalamu awo bro waliwo otukanoga kubanga olaba katonda ono yamanyi nange tebyali mumawulire kati gwe bibyo biri nnyo mumawulire n'otuleetera okubanga tetukyalina kyakusalawo awo mwana Bruno ate abadde ki naye olabanga omusajja yeyepostingidde omuntu gw'ayagala wana ayogeranga kenzi wayogera my personal person aba ayagala omukazi aba tamwekaseeko tamwesibyeko mulimu abantu abali mulaavu z'okwesiba kati tubalinde nga mutupostinge tuleme ba postinga mwetemwanguwa mumanyi Zubedah naku zonga mwateekamu obubadi mukwerookinga mumanyi okwetegekera obubaga mwe abakazi ng'oyagala bakupostinge ne propose kyoga mumanyi oteeka propose
Anti oba oluddewo. Oba oluddewo ate mwe temusalawo. Ali lumu yali ategeeza okukyali waabwe ne mugaa mukwano. Topapa mangu. Nga ategese gojjo kyali. Ne kati Bruno toyinza uwasa. Nze nkimanyi. Bwakataliko kaba kafudde. Anidda bambi. Ate muna ekyo abantu abalowooza ekyo kino kiba kifu. Manyi abantu bakwettanira nnyo nga bategedde nti olina w'oli. Ose tolinze n'omuntu. Ate muna kiwa kijja nti bwe bajja ekintu ku display, abantu ate desire yakyo yeeyongera. So nze feeling sigina mbu akatalo babi kikajja kufa. Nze wentegeera omuntu Zubedah mba siriko byakwekweka. Mba n'omutiikaayo mu bantu. Kati ono omwana wamutegedde. Twetegeera. Twetegeera. Wali kuki? Wali kuki opostinga ekifaananyi? Wali wetegese oba akukaka? Nali neetegese. Nze yasalawo nawo ninga kanki postingi. Essimu yo tebagibba bubbi? Essimu nze yali agiina yali mu ngalo zange. N'osalawo ng'omuntu omukulu. Ekyegeero osalawo n'ogamba omanyi. Twatya nnyo Bruno. Mwali mumanyi. Tugamba Bruno tannatuuka. Waliwo amu Hawkins n'ateekayo ekifaananyi kino. Naye nagenda olaba ng'oyongeddemu nti naye watujoogamu ate n'otumanyiramu awo simanya nafunye omwana w'omushe. N'otuleka waffe Abaganda. Omukazi gw'oba oyagadde teyeetaaga kuba oba musheeshe oba Muganda. Laavu w'ekusuula oba Musoga. Nze kati nakagwako mulaavu nagwako mulaavu n'omukazi omukiga. Ninjagalako omukazi omuyindi. Ninjagalako omunyankole. Sinabakwagalako Basoga. Sinabakuga nebanga Musoga. Ate omutoolo. N'omusoga muyinamu. Obadde werabizi. Mbadde mwerabidde werabizi n'omusoga mwali. Ate omutoolo ono. Mutoolo sinaba kufuna mutoolo. Ate omugiso. Sinaba ku mugiso. Bruno. Ng'ompadde listi ntono. Kale nekikawunyisa abantu babeereyo Zubedah. Nga tukusazeeko kigambo. Era balaba igwe kasuku migambo mbeerambiraba ninga banaye waayo. Era lumunagaye niba neeru mulwe ndisisinkana Zubedah ono. Mubuuza amazima. Ndimuweema amazima. Amazima tutugali nti omuntu bw'obeeranga mumawulire tugeze nga gatambula nnyo buli wamu tugeze. Batugeze nga Bruno yanfunisizza olubuto. Awo. Bwe bagakuba ennyo abantu balowooza oli musajja mwenzi nnyo. Nti ate obasuulawo. Naye ate nze kye siyina mu DNA yange bwe bwenzi. Siri mwenzi Zubedah. Bruno layira wallahi. Wallahi sikulimba siri mwenzi. Oyagala ne bigaana bugaana. Kino omukazi yenna nga yanjagalako nimwagala naye ku mutima akimanyi era anjulira nze siri mwenzi. Bwe nkwagala mba nkwagala wekka. Nga nkwagadde nga tonneesibyeko. Waliwo enjawulo. Nkategedde nnyo. Okyegeera Zubedah. Gw'okategedde okuba oli mugezi. Waliwo abeesiba ku bantu. Waliwo n'abantu webaagala. Okwesibako kwekuli waka nkunyonyole. Olina omusajja owooza tampa ku ssente ze. Mukwano takwagala funa omusajja akwagala. Si nti talina. Gw'omusajja ne bw'aba alina kikumi ng'akwagala ajja kuwa ekikumi akikulu. Kati nze omukazi yenna Zubedah wona biranda omukazi simwagala talina kikumi kyange kyayinza kulyako. Talina. Buli kaseera mba mwavu. Be bano boolekera abaana. Ate bandi bendekera abaana. Bwe bajja mmawulire tobalaba ate era oyagala ntandike kwogera amannya saagala. Sirina muntu gwe nalindekeddeko mwana. Bruno. Tuli mu budde bwa misana bwe buti. Anti wulira. Responsibility yo leero njagambe responsibility y'okufuna omwana okufuna olubuto. Baakiwanika mbu ya musajja yokka oba ya mukazi. Fenna. Oyinza okufuna olubuto bwe baba nga tebakukutte. Wanga fena tubatwakkirize. Oba tebakukutte oba tebakudifayirize. Oba ogamba obuvunaanyizibwa obuteeka ku musajja mbu ye yampadde olubuto oba naye wali oyagala. Fena tubatwayagala. Kubanga waliwo means is preventing pregnancy. Osobola omira morning after pills. Whereas responsibility y'omusajja ejja nti lwaki tewa having protected sex. Kakati eyiyo naawe omukazi n'eryoka ejja. If you felt like he was not the right guy, why didn't you swallow morning after pills? Kati Bruno bwamanya nti ate ye bwawulira muli nti he's the right person. So kati bw'okkiriza nti oyagala kuzaala, muleke kuteeka responsibility ku basajja bokka. Okulabirira omwana is a responsibility of both the man and woman. Nze awo we nsitiikinga. Anti Bruno kyenkugamba kiri bwe kiti. Bw'olowooza nti ojja kuzaalira musajja kufa, mukwano ojja kubonaabona. Temwagala bazaalyazaalya byakajanja.
Zaro mwana nga tugina mula bilida fena. I'm going to take my responsibility as a man, but don't think it's only going to be my responsibility. Tuzara abana be mtu sabye. Echo kubiri. Reason in wacho gamanti nsuli la abana. Abakazi. Neba jia neba tutawanya. Mba mika ye by the kubanga. Oba balimu basatu. Haa, kusatu ya li. Ati kati oli. Oli ya buganyo tumubala mba satu. Nina hatu gamanti wali ya abala wali owe jinja. No way you can simani baza de. Saga na mugira kubanga. Saga na msimo gede dinya. Saga na mugira kubanga. Na kawili. Ugwe galate kuina kuisa hobi dada. Saga mugira kubiko saga mwa relevance. Wenjimu wa kwa afuni. Nina jaku daya galo kudamu interviews. Saga na mwa kumainja. Ila tajaba na go. Kankunyo nyule what happens. When you find out that you're pregnant. Oh my, no. No, joke the matter of what I mean to me, Sagara, like, when you find out, but finding out you go to a Bruno, Mucho get a con a Bruno, okay, Mukaniza. Gotta get Bruno Tata, Oman, or Racho Vino, no Muravisa Maudi, Simania Caria, Boyagara Gisu, Simania Vici, Caria, Tevamus, Sintes, Lavidoma. Nothing, but what were intentions? Okuwayo obuyambi mwe bate bazze mauli lete mudde moba wera ko dala ya dechu kale no muli nkusese mwa bakazi muli mulimba eh mulimba ate twagala muli balungi nyoba actors balungi omukazi asokera ku machanga just love ye mutawanya naga makanno nyengeri gye nkubo musajja ono nankoze sabana bange musajja banji banjulira abalina abakazi abalina abana mbakazi ngati bali bonna banji basajja bananga bagenda la interview mukazi asoko isabana bokusula na gamba kangini mukubeke ekintu ntaina buvunanyizi talabira abana because amanyi togenda kuvaye we woleleze kati gobote gera ndio mtu agenda kukubabu atyo abakazi abo batugamba abasikazi bonna basajja bibasuli bebalekedda abana basingo mothers abasinga ekyo njagala okijjewo bebalekedda abana baba balekera Bruno baba balekera abakazi singo mukazi tebalese bana because we stay in contact with our tuba twagala kwetika Bruno gwe inzo okuba ina contact na abana bonna ye abasajja baleka abakazi na abana ne mune contact nebula for example okay, my case inze omuntu chenne walira dala munsi muno Zubedah nze nakula andaba drama munji mubazadde bange so nakulanga sagalira dala buvuyo na dala buvuyo vamba chara omukazi watanikira akavuyo untamirawo because nze nkuze ndabo buvuyo kuvanga ni miaka mukaga obwabakazi ngamulaba mama anga abukola kutata wange susagalira dala chibaita kavuyo omukazi ngoyagala okunta matandi ko buvuyo ogenda kunta mirawo there and then lwachi gwe tobwe wala ekiriko oba oli lubuto oba toli lubuto oba ozadde oba nakuwasa oja kunta mawotanikira kavuyo kuba obonzi jukiza bena itamu nga ndi mwana muto. In the effort to put an end on cyber harassment and bullying, the Amara Girls Initiative has organized the annual international conference on internet harassment and bullying 2024, organized under the theme cyber stalking, gender and computer ethics. The conference will take place from the 11th to the 12th of October 2024 in Canada at Residence and Conference Center, Toronto Downtown, 80 Copperidge Street, Toronto, ON M5A0J3. Be a part of the chain and get your Alabudde ticket for only $350 Canadian. International participants will pay $450 Canadian. Exhibitors and vendors $850 Canadian and $200 Canadian for Canada citizens. For more information, visit our website on www.theamaragaus.org or send us an email on info@theamaragaus.org or call +1 647 616 1415. Bobo muenda konga tegedde na nyiga kati no kankubuli ekibayita obuvuyo obumu oba bakazi bw'otomanyi mukazi ajja ne dating omuntu nganzi ndi public figure ndi mu limelight majority of the people who appreciate my work are women lwaki abakazi ba comment nga ku bintu byo pataniko obusonga songo bw'ekisiro lwaki omuwala oyo wamukutte nnyo mu video ati ogwo gwe mulimu gwange oyinza otandika okugamba Zubedah actress tosemberera nnyo gundi mugundi wajja mu profession ya Zubedah nga tukimanyi nti actress lwaki otandika okusalirawo Zubedah mutoddamu kwambala kakaaya omusanza yambala kakaaya bino bye nkugamba bwe buvuyo bwe nneewala mulimu omukazi eyajja lumu mulamu bwange n'atandika okungamba okwambala yambala bw'oti saagala ngaoyambadde amles nga ngenda ku show
oli mukulaga emikono abaji ati osanze nyabala bwenti ono mungamba kyoyo anti obuvuyonzo obutandikira nkwesalira ko chankalanya bulamu bwange omala ke mirembe zubeda I PC yange emirembe jange chikuru nnyo jende kubanga abasajja banji bagetting the depressed ne badda ku zero because muli mukazi akumala ke mirembe niwe jusu oba lwaki nazaala mukazi ono naye nga tolina kwejjusa okusegera so kyenkugamba nti mifunga temunaba jaji nga basajja ekinjogeza kino inze nze omu ku bantu abali mu kwadvokatingira abasajja wataddewo mida nakuva dda isima yakindekera kuba isima yali akitandise naafa nakulekera mida mugiyita mutya isima yali eyaffe fida kati eyamwe mida kubanga n'abasajja tebawulirwa omanyi lwaki abasajja tebawulirwa anti abasajja jjanera gamba kulumwa nnyo kati golawa nga abantu webakkuba kizibu nnyo gwe okugenda mu depression singa baali bakuba mukazi kyangu ogenda mu depression abasajja muli bakumuje muli fragile nga ffe kati mbuuza waliwo omuntu eyatula mawulire navola maama wange namwe banamawulire ne muwaga nga vola maama wange nga mulaba naye singa nze yatula mawulire ne nzivola maama oyo muntu twandikubye gwe Cheche chikulaga nti muli unfair eri abasajja. Very unfair, and muli very biased. Omuntu yavola mama wange nga mulaba. Mama wange simanyi yamutwala mu ssabo. Mama wange omukazi omukatuliki. Emukono eyo bamumanyi. Muntu wa buvunaanyizibwa. Ng'omutandika otandika ebintu mbu wamutwala mu ssabo mama wange. Yakutwala mu ssabo. Ebintu weebityo. You are playing with my mother's political career. Because mama wange politician. Oh. You're playing with her image. You're playing with our family image. Lwaki tewavaayo n'osiba omuntu oyo? Kuba ndaba gwe wamuwa eddembe, gwe wamuleka ate nga tukunoonya tukoleko interview nga tetukulaba. Obuzibu obuliwo buli mu Zubedah. Omuntu asirise teyejjusa. Nze byonna! Namwe banamawulire mujja byogera naye ngenda kufundikira nga nzaali ku ntiko. Era mukiraba eva nfundikira nzaali ku ntiko. Mbaleka ne mwogera naye sirika. Nomana n'otuwaayo akafaananyi. Nimfundikira nga nzaali ku ntikko. Abakazi lwaki buli ssaawa gw'ofuna ssaga z'abakazi? Alina ffe twandyagadde okuba ku sayidi yo. Naye ssaga ze z'abakazi nga zisusse. Lwaki abakazi baagala nnyo ssaga za? Nnya ssaga mmeka? Wakabaawo ssaga bbiri. Kansooke ntandika esookera ddala. Kanzi ku digesting nga emwogala okuzitemaatema. Wakabaawo ssaga bbiri. Ssaga esooka gye nzijukira eri serious. Yali y'omukazi alina omwana wange omulenzi. Oyo ye ate teyayogera mazima. Yalimba bulimbi. Aina ebintu byayogera ebimu ebituufu ebirala yabi. Nga ono ofuna moment noga kati kanji buukire. Mbewakabi. And I think she regrets making that mistake. She regrets it. Because kyali kya kisiru yalimba nnyo. Ebintu bingi byayogera ebitaliyo. Okitegeera. When you come out okumpresentinga ng'omusajja atafa ku mwana wange. Naye bw'onkubira essimu omwana afa waliwo kino. Nziruka n'enzija n'embeerawo. Naye ate bw'ojja mawulire n'olimba mbu sifaayo. Oba onfudde fala. Nkugambe responsibility olabira omwana yaffe aba. Bw'oba oliisa omwana n'ensasula fees oba n'enzijanjaba omwana. Mba nina etafaali n'entadde ku mwana oba mba sirina. Oba olina naye oba oyina kuba ne 90%. Gwe ojajinga otya nti nkola ssente? Kati oli serebu. Ate bwe mba mukwana abaana bo temuba nnyonnyola nti tetulina. Zubedah, kankubira ekintu kimu. Mulekenga okubala ssente za omusajja wabanga sibbaawo. Don't assume nti omumanyi nnyo. Situlanko naawe okunyumiza bintu byenkola. Ate ng'onzaddemu. Mwema nkuzaddemu siribbaawo. Ndibbaawo. Aba nnoni. Zubedah. Ng'onzaddemu. Kati kankuwa incident. Kulaga nti okuzaalamu sibabbaawo. Sobola okugenda ne twesinkana mu club. Olunaku lumu. Njagala nkuwe realistic examples. So okwesinkana mu club Zubedah. Obimanyi by'abaana. Ne banywa omwenge. Nibeesanga kozi nze lumu natuulako mu kkooti nga mpolereza kyali wange kale kkooti yali amaka nga nze atudde wakati omuwala ayomba omulenzi ayogera kino kyaliwo ekitwagenda out omulenzi n'asangayo omuwala ne beeyagala ne beetwala ne beekebeza ne beerya ebintu byabwe byekikulu naye byali bya lunaku olwo mu kunyuka omulenzi n'akola sente n'aziwa omuwala genda okole ki zibayita emergency omuwala teyazigula n'asigaza olubuto kayi namugaa nzinzi sikwagala n'amwegayirira
ni waita o ni jule miezi satu na muongereze ndala saagala na alimezamu so gai yampita na nganiye Bruno mazima ndala from day one ngambo mugamba kati tutuse sawe na mugamba mnontri tutuse sawe mshigira so nze ya tuza gai wangu wasemu kwa manyi chino chibadeo chibadeo yuwele mwana wali bena tata kati yu incident wwe ntuje kugamba chote chikufula mkazi wa msanja no because okubera mukazi wange kijjawa nakukwanako nkutute ku date olabe ku bazadde bange olabe mikwano jange olabe family yange tolabanga ku mama wange tolabanga ku tata wange ya the sister wange ku date toina yuna message yange gamba I love you eita mukazi wange ichegira echo chimwino bagenda bamanya kati we bagwa echo chimwino kuchusa there is a difference eyo kuberanga oyina omwana wange no kubanga oli mukazi wange ichegira weri kubanga Zubedah kankubuze nkubuziza gwo omuntu yakujjakke embuzi akyaso okugera nti Zubedah aliko mukazi wange ngatoli mukazi mufumbo akyobolo kyogera simanyo bayi aswano imira mu kamera simanyo bayi zo kwesiri wazo toyizo kuwavu wagwe Zubedah ngawe nkumanya ya mabi ambulira ngava ya ati ambu Zubedah aliko kudiru chi obukaka fubuliwa so okwesiba ku munno kyecho kyangama nabasajja niko kudibya abana babendi no mwezi wako to amuwoa te wamuwasa te wesi wako mwana awe niti mukazi atunde obutuzi bwe bamutwala toka abirira abantu to wanga mwana wabe tumuwasaka so mukazi gwe bawasa ne batula mu lwatu yo yabero mukazi zwe chimanyi ngaze mu dini bwe chimanyi atengo limo tofu bashegera ai dini obusilamu siwe cho bogera eh osoro gandi Zubedah mukazi wanga to muwoa aba akirizwa nokubanga akimu wajana wa Zubedah ani goyombere oyomba wani ni wa Allah tutusa yobu bakawaga to atwaiza muri uli yawo yo mukazi nabyo yogira so checho chenganti issue ya musajja wange sima ya mukazi wange wa musata kusiba nkopeta takuwa nko na ringi tachara nko na wamu mukwano teweyi sanyonti musajja wo katwa chite mulekera obafuni sembuto atatenya nemuona sage yo jakuza wali nakuziza naye ate Zubedah na urude wo toyiga na kugambye responsibility ofuna olubuto ya abantu aba abulune cyo kinya galo kuwakanyanze nawe ya musajja na mukazi okimani duso bera mukwano Bruno nawe responsibility yange jirawa tewali process ebawo in sex ngagwo mukazi tojikiriza fena to you give consent ekyukirizo batachikiriza nchikiriza naye waliwo tukola sex okujja nga nkute bukwasi Bruno waliwo tukola sex nga fena tuli mulavu mulekerao okutu okusiba emiguwa mbasajja mbulago siganye nti omusajja omunenya wano teyamba de condom gwe kati nawe nkunenya wano lwaki tewabinze morning after pills lwaki tongamba lwaki wabatu batugenda okola sex eyo tongamba nti munnange webereremu saagala lubuto gwe kyo mukyogera Bruno ulira ulira echo echo eyo paka kati ndijirwani se ensonga kubanga kinuma nnyo because I don't know why women always front that thing pregnancy responsibility is for two people. It's a man and a woman. Mugenda kuza ubi abana bafabalenzi. Nti mu society tebaina kuogera. No. Ah, tukuza ubi. Labayo no. Nze kankubulira I've been a victim of kasisubula kwe defending because omukazi ayogedde. Si bwentu bwenjala kuza abana omwana Bruno. Abana omwana gwe kyobo okola bobato kyayagala. Ayogedde choga waliyo wagira abantu abali bavola mama wange. Abo siba wagira. Kuba mama teyabiri mu teyaliyo je mwega dangira. Bojja novuluga. Sirina mama wange. Sirina bazadde banza. Lagoloza mama wange so nyuma na natula wa sina labe bintu bemunjogerako ku TV na abinyumirwa. Goza mama wange bamusanyufu. Abamusanyufu ba family yange. Oba abana bange. Obviously ne kati gwe sasa neyo omwala. Kati omuwala yali mukugamba nti tomuwa buyambi. Kiki kyategeeza nti simuwa buyambi. Omugambye. It's a one-sided story kye nkugambye nti mwa abakazi ever mu printing as bayita one-sided stories. Ogambye sikuwa buyambi naye nkulekeddewo omuntu gw'oyogera naye. Muganda wange. Bwemba nina ekintu n'ekikolagana n'omwana wange. Ita mugundi akintu seko luna we wali obuzibu lwaki wetu batwegatta tompitira ne muganda uyo lwaki wana wali wo mwana kugambe nali nkula kugambe Zubedah we nali nkula nakulira nga ndaba drama so sagala drama nga akuze era kino njagala kigamba mukazi yenna ali mu bulamu bwange nasubira okujja maso in case ali mu bulamu bwange bigana totandika nga kavuyonza we ntandika yo kukyawa
kubanga nkuze nkalaba. Mulimu abantu abalina principles za. I am part of those people who have their principles. They're tuta breaking. Bwe tubanga tulina omwana fembe. Waliwo akamanyiro ke si tolerating. Kaliwa. Kubanga kugambye tulina omwana fembe naye tuli mukazi wange. Nakyo tukitegedde. Ushigira. Waliwo akamanyiro ke si tolerating. But mwine, abakazi mwine njogera oluusi gye mwogera mwimbi nga musaba ssente. Etya. Ushigira. Okubidde omusajja oloza talina bizibu. Omusajja ono gw'okubidde. I know kubanga ina abantu abala kumi baamukubidde ku machanga basaba ssente. Waliwo emmotoka. Emmotoka yeemu tugeze kati. I'm speaking now generally. I'm not speaking about my issue. Oyinza osanga omusajja nga musuubuzi. Ebyamaguzi bye URA bikutte. Bamubanja mu dduuka. Kyokka maama we mulwadde. Omwana we bamugobye ku ssomero owa namba bbiri. Gw'okubye. Now we are going to church. You do not know what problems he's having, but even how you're asking money from this man, I'm going to go to the house. Ezo details sagala zigenda nnyo in deep. Kubanga bijja kuza ebintu bye siyagala. Sagala kubeeranga kweno interview nina abantu b'empa relevance okwogerako babiki. Just kyenjagala ojjewo kiri ky'ogamba nti basu nti waakyo osu. Nze sirina mutu gwena linsulidde mwana. Sirina mutu gwena linsulidde mwana. Abaagala obuyambi. If you allow me to be in my child's life nga tondeeseeko drama, I will be in my child's life. Temulimu kavuyo. Bw'ondeetako akavuyo, nkugamba fine, tulemereddwa okwogera. Naye ninawo omuntu asobola okwogera naawe. Alayika ajja kuba kaamu. Okusinga ku nze, ayogere naki? Naawe mukwasaganya omwana. Ekyo kinfula omusajja omubi omulungi kubanga nkulekeddewo ekkubo w'oyita okuntusako information y'omwana wange. Ekyegera, because nze neewala obuvuyo. Bwe neewala. So kyekyo nze kyennyonnyodde Zubedah. Era asagala ensonga eyo tugibeereko Wona. Nze sirina buzibu. Sirina muntu gwe nali ngambye nti toddamu kwogera nange sirina avenue gye nkuwadde. Bonna nkulekera ne kugamba nti manyi if I'm expecting to have a child with you nga tulemaganiddwa okwogera oganye because kankubuulire gwe toli muyimbi tomanyi kyempitamu bayimbi bananga abasajja bayinza okunnyonnyola nti people manipulators because amanyi you have a lot to lose naddala ng'osanze omukazi ali dramatic ng'ali childish mu bwongo okyegeera ajja kwagala ogaye ka intimidating omusajja ono through this kid bogana ngena gena maulire chegira naye atenze ngamwe nze sinzo omuntu goyinzo tisa na maulire dabo ntisa na maulire gagenda maulire chiche batamvu genda obuyaga niitu gena ku down mfukeko lwa kubanga mbo ino mwana wange tojja ku mfuka ko maleke emirembe mbo lwa ino mwana wange respect me as a father I respect you as a mother we respect each other to communicating when the communication fails I give you someone who can handle you aso kogena nawe tuleme kuono na nkolagana yafe kubanga bulije mweyongera okongera nga mwevuma mugira ininga pa mwe blockings tocha yagala tunna ku mukazi oyo onzijukize ebintu byempise mu ngandi kutu saagala kubiddamu so kubye walebe byonna kwe kuba kwasa mbotani ko drama wo kwasa omuntu so sirina muntu gwe nali nsulide mwana ekyo jagala okijjewo drama is always there anti muzeka stonde taka akavuyo zubedi era wola banga omuntu enanga avudde ajja akaya na manya ngoma yako za akavuyo no muta akavuyo kabaka atya yagambya kutisiza tisiza nti ngenda maulire mimi na abamu abatakiriza kuchayibwa ne kati nayagala ko kati wa muwadala ati nti ngenda kuchawa nkuwa yachi mama gocha wa buchayi bwote chiwatu kidale kanawe kumenya omuntu maji abantu rekajime nyabo otyo ngabo mumanya basaje mwaka chawa Afe tubabulira mazima ne mwe kizibu okwogera amazima nti toyagala muntu kazira wo mu kyali wange na mugamba alipo wadi maze miaka alipo wadi amubo kyali wange yali awerera omuwalo lya muwerera ku basenia 6 power ku masters tose kazu bele mu nyunga abiri mu amagezi tose kasawa na bamuchawa gakoze ki yawerera omuwalo ku basenia 6 power ku masters muwalo bwatu ku mala masters nafuna munne gwe basoma ne masters Ndiyo kugamba mukwano gwange. Nze no relationship si kyagi feeling. Ebo wamu. Naye omuntu azaakubeererawo
nibaganda abo naba wili anawa kwira paka ku masters wana kutusa ku masters omugayo relationship ebo kasaya ati mumwe walati abasajja ate kati kola mubi kola mubi echi watu kila chibyo jja kutta abantu echi watu kila Zubedah bintu bile ma chikiriza bile ma chovola ba abantu bigana chovola ba domestic violence solusi na yatu kana atabuka atenga tetumwagira kwagira domestic violence kwesi ba watu ngebintu biganyi no bikaka shegira inze wempuli anga kwa Zubedah I'll tell you immediately sija kusobola yeno omuleka ya yamanyi bwajjo chitekinga nze eva simanyi kulima kugambira osija kisobola gwa manyo bono chikwataganya bono chikola chi ate bwemba ko kusaba ebintu bibiri sigale nga tuli ba mukwano akondo bakata bakachiusiza mkati bagambe ebyo tusigale nga tuli ba mukwano mu bigambe banyamwe no ekigambi santu sigale nga tuli ba mukwano ninsi mfunda Zubedah nze nina ex mukwano bwange tewali wadde tewali mukola kirala wadde naye tweyamba kubanga na twesanga nti nina ebintu byanzijako na ngine ebintu bimujjako nina wantu we muyamba olusi na documents zembanjala ne mukubira musobo sigaza omukwano nga mwawukanye there's no reason of hating each other why wachi mwewalana nze bwe ndowooza I believe in maturity in dating oshegera okujja ko ng'omuntu ayitiriza nnyo Zubedah nga ebintu bino ebibiri musajja yakuba akuba oyo ate waliwo awo kiba kiyitiridde kukuba akuba ebyo simanya kuba mu nze sinkwagala ko tokuba bakazi tewali yavudde wanagamba okukuba just bavaayo nga basaba buyambi naye kati ogenda kola otya saga zino zikendeeza muko kendeeza saga ki ez'abakazi abajja mawulire kumuli abakazi abakajja nga basaba buyambi mpayo babiri babiri bali waliwo n'owokusimu ani yasaba obuyambi aliwa ono omukazi jagaleta evidence omukazi yasaba obuyambi yani ono omwana omulenzi mama said. Dola. Yes, I will be able to. This must be Ecop on set. The lame soldiers are in place. Follow us on Instagram at Ecop Photography or call +256 702 935 078. Don't forget, they do it smart. Book with us today. That photographer your mama hasn't told you about. Fall in for all events, video, and photography. This is another Ecop crime. Oh, yeah. Yazzeemu okuwulikikako ng'asaba sente za ddwaliro tewagenze nayo yadde. Ngamba nno Bruno oyinalokyawa bubi. Oyisaawo bibi oyagala kwogera ku kyaliiwo naye nze sijja bawa makulu. Yani kyaliiwo wange. Sijja bawa makulu muyisaawo yabawa sente muyisaawo byammwe sijja bawa. Bruno olangira bubi bannange. Nino balangira bannamawulire. Baatuwa sente? Babawanga sente. Naye sijja byogerako mbizizi. Maso ga kamera gano n'otulangira sente nga tukubwavu buno Bruno obizize mpozi njogere ku mama sei soyo kyali wange so mwogera mwafuka ba mukwano kuva dda kyali wange simwina ako buzibu naye kali ababala boyogerako bizizi toyagala kuwulira yadde bizizi ana utajanga yakukwo kubanga mwagala mbyogereko omudde namwe mumukyaze mbizizi kati yayogere nze sijja kwogera mbizizi omuzizi Information bye mwagala okwogera sike na biyo. Kyokka Bruno. Bruno oli bulala. Nate kya mama sesi bwali there was a misunderstanding between us which was very serious. Nemuji sorting. Babi sorting a Davis singer. Just yaino okukitegeera. Kubanga bwoba osaba obuyambi. Ng'ate ogamba tampa buyambi naye ate asasula medical bill. Tampa buyambi naye olusa mpaayo kasente simanya kola bw'oti. Tampa buyambi naye omwana amukyalira ku ssomero. Kati mba sikitegeera ky'oba otegeezaawo okitegeera so iyo ebibyo byali bya busungu obwiki byaggwawo ate nammwe bannamawulire mwamuwabya wali omunamawulire omwe yamuwabya n'apyanta n'agenda mu Amerika mara omutomeza n'amuwabya n'apyanta n'agenda mu Amerika n'amuleetera n'opostinga DNA results z'omwana w'omuto n'apyanta n'adda mu Amerika mwanamawulire mu leero wazze kkuba paka kugumba
watuesa suza. Nga mungu kubienye banga dini nga sika. Ngo ulirocha na ye. Mbanu nzenu, mbanu kumere, njeso wani yezu. Ngo laba, obo ulia unga kavideo kanka kutuka. Enato vele ngeo mnama ulia noroza ambo, inacho njo kila kechi itisa. Tionuza maso gange. Njeso wani yezu. Nango chingambe. Nawe Zubedah. Kubani naliyomu kwa abu. Tewali chogena kukira kuna kumjo kira kuku. Bwemba sise mtu. Siku temu kazi. Nga yaki. Tebana sanze kumbi abu siyas. Kuna chogena kukira chigena kumutisa. Siri mvuri vya abu logo. To ina chogena kukira chigena kumutisa. Chutegeza tiwagena na mdepression. Hiri wojinte kamote. Kari katu katoro nye akadu manga. Mama anga kupide. Simulanga ninze vintu vya mwinga sibiri. Echo chukache chanu. Mwinga mtademo mama. Echo chak mama wange. Ni abisigade. Abisigade. Mboyo kunja kira kochi. Atugama na yo suse, Bruno, tugenda kukuteka mu museum. Ulida, tamarako oli ku TV onkabira. Chiche chikabira. Chiche chikabira. Anange Bruno ate mukwane. Chiche chikabira. Nabamba basajja banobwe bawaga. Tamarako oli ku TV onkabira. Bruno nonya abasajja, oyononya abasajja. Ulida Zubedah. Basingo mada singa beyongera. Gogo tugendo nenya. Simarako oli ku TV onkabira. Kati wachi simarako, chichi chofe, chochoga ya simarako. Ate mwaiga kanto kechi simarako. Ate gemani, amani gafegari yao. Mita sobola, tamarako. Simarako. Amani gafegari yao. Tamarako Zubedah. Kastatu kuba, wanti tomarako. Nye kabiyako ya kuita daddy. No kaba, no ye. Nebu bali yaduko ogeza kati ku TV. Kubanga uchimanyi yali amarako vuruoni, chichi kuta. Pachala, Bruno nga tutuwala, tukoze tutia. Ate ye. Komiye bebeboze bitali. Tebicha bali ya. Mukwano abasajja nga kibaluma kwategeranti. Buliyogeza tamala akuba manya amala akuba jabuzi. Ndoza amasimu gakubira. Gomanya muwendo gweyongera kusaidia. Amasimu nyaa. Tuno twaloza wadiba. Watu wala babakazi nga bayomba nyo tugamba otumulina. Zubedah amantereza ko kamera bulungi. Ontunulire bulungi. Zubedah nyinzo okuzibanza okudiba. Ntunulira bulungi munetegeza nyinzo okudiba. Eh abasajja balungi enaku zino badibye nnyo. Achevu njijeke, inze, nye nkukwatira ku mukazi. Ya? Nemu wakale bitufu. Ya kutada uota inza. Nzi ni mkwano Zubedah. Ni mkwano mungi. Ena ulamo mtunga akawa maziga mbanya. Akawa milachi. Buluno. Basajja wano wano wakawa. Mwetemuchibuka. Mwemuliba. Fela watu ganti tomala kwa mtani kukuba mwobu fana nyi Bruno yena. Temuchibuka. Bruno yena small, small. Temuchibuka Zubedah. Temuchibuka anga na mwe. Walai na lima nyodi ye. Nyizu wako diba. Awone tutani kukamba kati anana muwa. Omukazi chimanyishini. Bulivova nga yu. Kazi babeyo batu bakuogere ili. Rasto zigana. Sente. Anti ndia sende za mkazi gusi ya gara. Mbanku yego bako. Kubango mkazi gwenja gana mwa. Ninachikunyonyo de wali. Muntandi kwa. Mbubo limu relationship. No msajja nga takuwa sente. Mkwano mwesi wako wesi. Fetu wa bakazi betuwa gara. Ero mkazi gwenja gara liye ya azilia nikati nazimuweleza. Ate gwezoge nokupa Zubedah gwesi yagala nziwele zoli madamu wa gwenjagala kati nchibagambye lero mujje wakajanja kamu nzi okusaba sente bwe nkusabanga sente basi kwagala mbanga kwegoba ko mva ko ndeka Bruno lwaki mwine tima lwaki ozilia lwaki tongambira on tino sikwagala uli sente zo mukazi nzi ngana sente zo werere lwaki gondi mze kuzala maye chanze je mukono Zubedah gwe Bruno abakazi boli ya sente be bakuzala Rwacho bagamba amazi. Bobe banzala okuzimpa. Rwacho zikwata tino sindikira omukazi omulala gogo yagala. Bobe banzala okuzimpa. Ndi mutabani wabwe mpaza aki. Muzikukase nzikuje munsawo. Bino byembagamba bulijjo basirumwe nga temulira ati amulala. Nzikuje munsawo. Oshiga. Wotu kidde time. Muli muna abakazi bagamba daddy totawana. Kanja kutereza bobanga muno obuzibu. Oshigira. Nga kuitana daddy. No kiriza nawe gwe myaka jyo gwe bakuita dad. Anti nkugambye Zubedah. Abantu obalaba nga bajja wano ku TV ne bakamanya ekimukabi asinna. Waliwo kya missing ekimukabi. Banango omwana w'obulenzi ne yeyagalidde Kampala wano. Kubanga omukazi atalina kyakwetaaza. Anji nze mbamanya I've grown up with sisters. Omukazi atalina kyakwetaaza. Talina budde buddawo bukabira. Wali tomutuusa ku simaji mite ntiko ya mwe ntiko ya mweriwa obalu tiko weri kujaji kugamba taina budde budda mbantu kukambi
Aba yasanze omuntu amutusa ku ntika gambo yagende byagende. Leo cha. Tata mya bikogera kabata yagana kuyabikwatako. Olina choka birogamba ii ageze bambi. Ageze banange. Wo ageze. So ochazilia nyo singaba zikuwa. Ah si agasini. They like change agalo kugamba by the way. Nzo kwata sendezo mukazi gwali ndozo mulundi ogogumu. Mmuka. Of which na ine nsonga lachi na ninzi kwata. Zungai Zubedah mbang kwata sentezo mbang gaga kwe gubako. Ya kuba muna itu raula la re. Nebizi mbinji. Red flag ezo tetuzidaba. Ati ze kugamba, I show you red flags on veko. Wemba saa kumi na muti makubuli nente. Oche gira. So, chejuje mgambi nti nzo makazi menjaga namba wa. Simu kiza na kwata wade niko chikumiche. Erabu ochimpa nchikudi zobanga mpoze. Goya gala. Ateka nkubuli li. Makuwa sinja. Zubedah nkulawa jodda. Nkubuli da mazima. Ngo mitulazula kwa tetu igabu yizi. Anti manjifa bakazi wetu agala. Tu agala nyo. No, mazima watu fukali nitifa basajja. Tetuli ngama bakazi. Mwumanyo zanya filibu. Kaza so kuli mbile miyake itano. Ngata kwa agala anko. Hey, Bruno, na akti mungu mkwano. Wah! Mabakazi la hida. Mwa basinga basajja obuyayi. Ngo mkazi jani nazanyi ya kumusajja miyake itano. Ta ulidanga yoba antu. Walo msaje juzi kuna sanga mbalanga afa. Ya kebe labana ya miaka habili mbufumbu. Ya kebe labana ya musamu. Ngatakuli uwe? Ngababe bali yaba. Kakati yo siji baita filimu. Wacho obo za njina muno kufilimu. Ochokawe mtu wabakwa. Msaje ya ita mara kwa bulonji. Ezo excuse. Abakazi. Awewe mtuwe na mwewe intamida. Ate ya wetu wetu. Wemu kule nisobi mwagaro genda defensive. Chichi. Ate mwagaro msaje wako kule nisobi. Tebe uzako. Ani mliba gumu. Lwachi uweza kwa mwache inkanao. Echo sichi wagira. Chifu. Chengu gambe chechiri chengu wande mgambe. Kaka antuka nakobuta mana kwa mba mwakama nyidi. Temuina chengena koze sakati. Tupakube vasi chikati. Kozi gamba yangu watu. Chechi nzo tuswaza. Tawa nzo kutuwa alaba anke beri ingichi tufute wangu watu. Anji lawa uyogila nti ya. Msaja yangu watu ate bawa angiba kuita zoro. Kwa alaba nono. Aendo muna yaga mkwa. Aba saja wakazi amefumbo. Wako atia dalaba fumbo. Bachala babwe omukazi bwagana bwagwo mudemera ko bomukuti Zubedah ngo bayi mariyo ngo gabao yakuti obviously irane bagamba lebo olibo tulaga go tukuba walai roli chyo nanta gambo ako wako ya kueleza message nkuvume ekivumo choto manyi ya kuvume no yono nyaba sajja ate bao yakuti yakuta atya yankasenga sagala Goto manye ndi nogo musango. Mine mintu ntwe bisesase se. Mune Bruno go musango kwa dala iye. Soko mbulile. Musula mbulile. Na nkwata yankaso mkwano nga sagale. Labo ngenda ku police bamusiba rape is rape. Oboli mufumbo basi mufumbo. No chengamba is. Chengamba. Nivayo ne njogera ne bagaba nange baganda bange. Omusajja yankaso mkwano. Na yatu manye ndi muli mbolozi. Chengwe ndo muli bafumbo. You married. You share the same bed. This man gives you anti ngai muri dramatic wakati nzenda bawo reasoning out of drama omusajja bawo ate wa mwade consent ate nakwata basakiriza omanyi tuwalwe kisa kitukanga tetwagala wadde tuliba fumbo nchimanye ejo anti kati wanka kanyonga abankuti shanaki ane Zubedah wangi lero bandaye we unzise nyo lero we unzise nyo sikutegira Ate evo otero kubanga otere deniere rosi kutegira weunzi senu. Deano munangu wazita like, mewele deposi bakula bagambio chinodoza no gamba mbangari. Ya ntuwari demu leiro mmo nina. Zubedah kaya siwe sitati. Saumwe mwise. Zubedah wali yako mire mchitibo yogena. Sari ya. Nana chisiba na nchimala kumulei sari ya mwanti zendi bro. Sari ya Yenzo kwa abo ba bro. Ya mazima gari ntikari. Enga bambi. Habitu nabiyo yogela bitufu. No, Nimu yanzikirizikanya nabiyo. Ntimo no, baba. Chiribu ya chiti Zubedah. Nzikirizikanya noku ya ambo mchara. Ngomina mo mwana. Ok. Nchikiririza because it's a responsibility as a man to look after your child. However, nga guo mchara. Tokiriziwa. Kunafu ya musajjawo ngomusabo buyambi bw'omwana bwakugamba nti mama abane na saa eno sirina oba bwakuweereza emitwalo etaano tolaga nti tuyina ky'oweereza kintu ekyo kirumanya abasajja kuba tumanyi waazijje okikira
nyinza okuba gye gibadde girimu gyokka walayi n'enjikuwa walayi waloga tumanyi nga ina n'obukaddenga kikumi assuming you don't know my finances kugambye nti abasajja they are very secretive people especially on issues concerning their finance nga toli mukazi we nkunyonyole nti okubeera n'omwana n'omusajja tekifula mukazi we ekikufula omukazi w'omuntu kuwa oba nga akuwasizza era tobeerewo niwe n'okubira abantu ebikonde ku musajja atali wo mukwano si wuwo waba takuwowanga mu kyati tokukubira konde era we tukusanga tujja kusiba mida mpya nnyo nkambwe katusuubireyo ku mukolo gwonna maaso awo nga gwa Bruno ye mukolo gujja kujja kasasira bakavuyo Ero tutaddeko kali akagambo until further notice. Omukolo gujja kujja kasasira bakavuyo. Wokalabira. Zisagala kavuyo ne wala drama. Ero mukazi yenno okunjagala okunyweza obulungi weewala akavuyo drama simanya biki simanya wespina simanya biki ebyo. Wespina. Anti natubya kafero yakyogero wespina. Umanyi okwespina mu. Okwespina ke kakiba nange. Saagala kubanga nkola interview nga boogeramu ekigambo nga sikitegedde. Saagala muvume bakazi. Saagala muvume bakazi nga sikitegedde bakyala mu. Tewawulira kafero ya mukulimba lwa Rusia. Yagala nti Rusia yali espina. Yali amwesibako mbumu kitegeeza kwesibako muntu. Bruno tayagala mwesipinirako. Omuntu waba kukwera ekyo nange. Oli bulala nno. Siri bulala. Bambi njogera amazima. Ebintu bino bye njogera bye biruma abasajja bangi. Era kye manya abasajja bagenda laba video eno basanyuke. Nkizeemu Zubedah. Siwagira musajja atalabira mwana. However, njagala ntereze. Muyige engeri gye mutusaba obuyambi abakyala. Ne lwaki olinda babukusabe? Zubedah. Nkunyonyodde omusajja talina responsibility. Mugwe kikujjisa kya nti n'omwana omu. Waliwo bahaja abayina abaana. Muzaala biki ebyo ebitakoma. Waliwo bahaja abayina abaana 10. Tamina family planning abasajja. Kati ate gwe yogera ekyo oli mukazi muisiramu. Nziro okujja kakakaya nka kubeeri nga kanyo. Munnange olaba. Tomanyi dini kyeyogera. Inawe kirizibwa. Okyegera. Family planning y'obusiramu gyeri. Zubedah nyawe ebintu era ebintu nga baseeka tebagenda kutwala. Gyeri munnange gyeri. Withdraw. Why don't you withdraw? Aya che chogera. Ane bana jikugamba aya era tojimanyi Bruno. Njogera bakabali mu kamera bajimanyi. Ateba jimanyi. Olawe nkukute. Withdraw mu Islam ekirizibwa wallahi. Oyogera diso ba haye yogere. Mukwano mu Islam withdraw ekirizibwa. Ewa. Ekirizibwa era nza simanya hadisi na yenu chena chikwata. Ai. Aha. Ati teddy perfect na era jeri. Ati jeri batu wako metadze ziraganti. Lero buchanga we pika. Nange nazen kutegi. Withdraw mleme kuzala zala we mtu. Tunula wali. Echilala ruachite muwa sabu wa sana ugama kameneno mkazi. Ati ulira chili wechiti. Toge na kera nkufuni omwezi gumu Zubedah. Uyagala nkuwa sizeo. Mwevu ga speed. Nkusanzo ine miaka asatu. Asatu mugumu. Mkwane echasa. Oyangua. Echasa tuogenzemu. Kusa angereza kumiaka ngabirimu. Okay. Anti abawala babiri mugumu baba roza bato. Aroza mutacha ali mubuto abamanyo okwevuga speed bebakaza abo 28 29 30 and above araba obudde bugendo lwa kufunye kibiriga kufunya aga kutwa speed tugenda tuchale tugenda tukole omuntu muleka akutegeere mushigira however kugambia along the way abasajja bangu nyo ba kulaba nchino musajja antegeera naddala customer okomba kuva gwo ino manyira behavior yo musajja entufu gwe weyagala manya omusajja ono aba akwagala mukkiriza akwate kunva osirike woti omulaba enneeyisa amasimu agenda kuba ameka gakyali ge gamu ga yakuba nga aboba oyenze tukoyo twendako wemala twendako temudda temudda kati we want sex no sex before marriage kakati kangu kati abali omusajja omukulu naye akiwagira Obama miaka daba basajja daba basajja boyirawo omubiri Zubedah labayo kiribwe kiti no kiribwe kiti no sex before marriage twandiji wagidde nayo buzibwe bugira buli wamu buza wa wa oyinzo twala omuntu ngendiga ya mutomera achegira sichi wa like however religion ebigana like kalinga Christianity no busira wagira sex before marriage No busira. Na ye, nze wenchi discouraging ira. Nizo
tugeze katika njogera kusaidia abachala. Omutalaka. Omuchala ayinzo kutwala omuntu ngendiga ya mutomera. Ngo omutalaka chikirizwa. Kati abone bone noyo musajja. Ah omutalaka. Kategede bizibu bye. Omutalaka no mwa ukana. Uno sexual performance yo musajja ngatuna mtu wa mumare ja kutusa kumaza. Ngati mnage na mumare jibe bizibu yosanga anti zo musajja gwe nafumbirwa tamaza ako takola bichi ntwanzo funa bizibu mu marriage. Ngo omutalaka tojja bitugamba ne gwe gende waseke yabagatta abatala. Ati obo no obudde. Obudde obo. Tobaze mu bantu. Zubedah tobaze mu bantu. Be waita kumukoro gwamwe kunika mbanyo nyola ndi banango mukuru tamalako sibwevu tyo ngamudda mwebya ate ochege chechu ngamba waiwo ah oyo no nyebano courtship yeso mwachi bateko courtship ebanga yemubera no muntu ate munabagenda mbufumu okwanira banga chi chisinzira munange muri mu muntu katino ngakatonda yakusetting do muntu osowano mutegera myeze ebiri zinaba kwano bange best sinka na mwezi gumu, it was love at first sight. Mwezi gumu, next month, tutuanika kuplanning ambaga, nivachala, nivayanjula, nivakole ambaga, and they are together. But those are very few cases. Mm. In most cases, oh, you know, kumanyi mpisa zo mutugoto na batu wala waka. Kubanga njizo kutuwale waka nga nakuwa gali ya miezi ebiri, nufukile chizimu. Walua chari wafetu wa mtuwale miezi munana na duka yomu nyumba. Ngo mkaza yomba vuli. Mumutuwala yomu tuwazi yeti alita sako. Ate gweno Bruno. Mwani mumutuwala yomu tuwazi yeti atambula. Leka kumanyi ila wakazi kutuka. Ati tuwa mulondelo mkazi. Mwani mga mumulondela bichi ya musibe. Tuwa musibe. Mwani mumutuwala yomu miezi munana na gaduse. Mwani mumutuwala yomu. Yaita inabigere. Okuyomba obu yombi chikunovia. Olabi ntabasaja mwinamu obu ntobu etu Goma nyawa saja bagumi demi mwa. Kakati Zubedah mbuza Lwachi. Lwachi tuweka na msaji ya kukuba. Habana yukukuba chidara. Kukuba ukulira okukuba siku wagira. Kubinyo. Kakati fo kuyomba, ukuyomba kwa mwabachara. Kuyikuba kuba. Ate feo tuyombe sobanga tukubye. No yomba, no mara kwa msaji ya mirembe. Ate mwimua, ate kwa Zubedah gula kwa hizo imbele omwezi. Goka. Kumande, kuruo kubidi, kuruo kusatu, kuruo kuna. Mwaji kowe mwaji afu. Nze mwumfu mila voto nga ngini waja tinamba mbili. Nati olaba gomu nango inache wesiga ingini kole vila kuservice. Mama kufu makobu fumika tunongoduka. Mubele kate na mwaba gomu ingini. Zubedah wubanga chinonjala chika mbaba kazi njagala on zooming ina ku. Wubango ya garo kutele kwa musaji. Emphasis ilero joli ino wachichitu wako zeji. Bambi ya bachala mbanyichino feel we value our peace. Edembe, uo musajja we mirembe, walayo, gina vila no musajja wo. Bruno manyaba kaza, abano bienga bawa abasajja we mirembe. Edembe, muwa zambu, simanya, baina kasengi, bugo omo sirike. Oja kufano uo miwonga, tumarake misajja we mirembe. Ngumarake misajja we mirembe. Oja kufano uo miwonga, kulekeo, no uo miwonga. Otungununi no uo miwonga. Oja kufela, ngowo manembo ukayana. Tuken tungununi. Oyoma, oja kufela no uo miwonga, kuleke mungu. Oja kufanya obuwomi bwo. Ani nja kubanga ngasampoma. Womo sirike balaba nyo ku TikTok. Gomo sirike. Gomo sirike nga toyina mpisa ngo vumu musajja. Aja kuleka munju no obuwomi. Otungunune. Agena unonyo obuwomi wala. Bulabika labika. Gomo li muzabibu. Aja kugwa ku muyembe. Ngoroza obuwami bulabika labika anti chiri bwe chiti trick woku bira musajja zili bbiri omuwemirembe era musajja ngati giba wadde chikuta manche mwagala musajja bora baba abagania mabala aba manyi chiri ewaka Zubedah ewa kakumukaga kanywe paka kumukaga musange nga ebase nadanga mukoye na ayeba kabwe ngachole chimugano okudamu mwa anti oyomba omukazi omuyombo manyi ayembera na buli chimu leo tabajja kukubira ko sekatono nyo katujja kabe tekaba Lele simi yonga tezikila. Nwebuzo mkazi chichaya gani. Ero mduka boti kumukaka kono kona ngantani kama kulika yo. Lwebuze ayomba. Esimu lwe chichi msajja gwe. Nga tebacha kubida ilanga ngaba. Katibate gede tebacha kubida. Ye ngonyu mienyo. Sima nyo genda laba gundi. Nebe mindu ya vitalime. Mungke nge just chuma tubagala. Vala avu. Bimarakaba sajje mirembe vye vitu. Kubanga nino kuno nyasente zikulabilia na abana. Ato obwongo bwange oli mu bifixate ngumazeeko emirembe. Okitegeera? Wabbaawe walayi buli lw'obabbaawe emirembe agenda funa. Tugiba wadde baagigaana. Era basigala benda kati tumanyi. Sigala ku kiri kye wayogera. Tubula mu kirungo. Kya basajja twaba bako bakola bye baagala. Tukyesibeko nnyo. Kiddemu wano.
twaba vako bakola bye baagala. Kalimba mwatu vako mutwesonyi, mutuleke. Wabesonyi wadda, da, eranze. Zeno okuyogera nawe waneno, simanyi na chenkola. Neche ndiko sichimanyi. Mutwesonyi. Twaba vako, da. Mutwesonyi, uba mwatu vako. Bruno twaba vako katituo mabuomi. Nakwenye bajja kuleka ono obuomi wo Zubedah, gwebera nga toyina mpisi. Oyombe yombe. Tungunune. Oja kufa no obutunguru bo. Zenkubulire. Ah. Oja kufa no obuomi bo. Nga oja omusajja ajasanga omwana nga yawoma. Aine mpisa. Aine mpisa. Imweto waze. Mm. Chokate mukazi mukozi. Banaki. Goma yabagala omukazi nga aine bintu byonna. He? Nye mubafuna. Ngagamba ogendo obero ogena sasula fees naga dad you paid fees let me pay your car gomanyi love eyo kati olinga gaba bola bakaza abavu sikuba bola twagala mukole no generation yakola efilis smile efilis afuse efilis atobaleke mireme sima mwaga tuba sasuye kona efilis tuba sasuye kona ku efilis chingambye che economy ya fenga bojira bwetambula in this kuyambagana kuba kuyambagana kwe kutuke maso wowo vunanzwa osinga buli eri omusajja. Wanga, you have to be a leader. Mm. You have to handle most of the bills at home. Na yate no mkazi kwa kulia bulichimua, amenya Zubedah atawanya, mbati mjia kula kula. Amenyam. Kubanga, ni wo, mkazi kwa kulia bulichimu, ni wo kwa ata esenti na uzimu wa kule business, jamule. Mm. Shigirecho. Kale, kante Bruno ngende ndia kumere, na wendooza kubigambo vya ngambi, na wo mchala alie vidooze. Kugambi Zubedah. Batulaga red flags. Tukula vichiraba. Mkula ni mwagala. Kwa mwagala, ategwe basima babauza uomo osirike, natoi ina mpisa. Ogenda tungu nuna. Bafune, boli muzabibu, bafuna kamango, kajusi kamango. Bruno, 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 ndabido mchala. Mina mku gambira wano. Awade ya mpeleza wano, message. Ali atia. Jali. Ilashi mmanyi. Tana kola kavuyo. Tadja kakola. Wanyangu kwa mmanyi kola kavuyo. Kati tutoa tukenda kula bakongo ogenze continental no omuchala. Abanyako tebamanyi kola kavuyo. Kati munagenda ko continental. Mutulage ku video. Buto era bugena kujja sawa yonna. Tuba wabuwi episode. So stay tuned neta mwe labiro laba kaimba kafe. Kaimba che. Akaisha z video yako tojimanyi eri mu training no ne madam. Bana eri kugundi yoyoka. Eri ku channel eri ku channel yiye. Eri ku channel. Ya mama wa fompia mami. Mugende yo mulabaka yimba ate mukakole mu challenge. Ye mami alikomo pia. Ya oma na asilika. Kadi ya kumere Bruno kankulekera abantu abachala. Abalala na yo nkoze bubi nnyo leero. Wazonne wedde.